Abatuuze banje Wakiso balese embwa zaabwe okuzigema ng'ezimu bazitaddeko n'amacupa olw'okujja nga ndwadde nnyo. Kino kiddiridde gye buvuddeko abatuuze abawera 25 okulumwa embwa zino abasinga ne bagendera ku bisago. Embwa ezimu naddala ensajja zirongoseddwa ate enkazi ne ziggyibwamu nabaana okutangira okuzaala zaala. Abakulembeze nga bakulembeddwamu kansala w'ekitundu kino Kenneth Kagwa bagambye nti kino kikoleddwa okulaba nga bakendeeza ku bukambwe bw'embwa zino singa ziba zirumya abatuuze. Nti obulwadde buno obwa rabies n'embwa ezibadde mu bantu nga zitambula tulina obukakafu era ttaanaapu ebadde nnungi abantu bavuddeyo bonna ne baleeta embwa zaabwe ne kapa era zigemeddwa era nsuubira ekitundu kyange kati kiri safe ku mbwa. Kansala Kagwa alabudde abatuuze abakyalina embwa okuzitwala okuzigema kuba bagenda kulondola abantu abalina embwa ezitali ng'eme. Akulira ebyobulamu eggombe Johnson Wanume agambye nti okugema embwa zino kigenda kendeeza ku kwemulugunya kw'abatuuze ku nsonga y'embwa. Mwaka guno nga gutandika nga mukaaga twafuna incidence embwa yajjanga eruma yali stray yajjanga eruma abantu eruma ebisolo muno mu Kiryagonja era yakozi nga eloto kavo naye leero twebaza kitongole kya USPC ne Makerere University Covab abegatidde wamu naffe Wakiso nasa na Municipality ya Gombe Division okulaba nti tutuusa service eno ku bantu baffe. Okugema kuno kuyamba okukendeeza obulabe obuva mu kusaasaanya obulwadde bwa rabies. Akuliddemu abasawo bano nga ye Dickson Tayebu agambye nti kino bakikoze oluvannyuma lw'abatuuze okwemulugunya era bakyagenda mu maaso n'okutalaga ebitundu by'eggwanga okulaba nga bagema embwa zino. Wano tuzze okukola omulimu guno okusinziira ekyatuukawo nti embwa yajja n'etabukira abantu n'ebanga erumya abantu abasukka mu 20 neruma n'ebisolo neruma ente neruma embuzi kati nga ebiseera ebisinga embwa ng'eyo ebyesobola okutambuza obulwadde obwa rabies. Babatuuze bebaziza abakulembeze baabwe ssaako n'ebitongole okuva e Makerere okuvaayo okubayambako ku kizibu ekibadde mu kitundu kyabwe. Tuli basanyufu nnyo nga ab'ekiyagonja tweyanza nnyo ekitongole ekya Makerere Institute okuvaayo n'omulimu guno ne kitugemera embwa zino ate n'ekyessanyu ekirala nti ezo ezisinga abantu ze balaba nti zizaala nnyo zonna bazireese baziggyemu nabaana endala bazikomezza okuzaala kitegeeza nti embwa ezitayaya ku kyalo zigenda kukendeerako. Florence Nabale, Delta TV, Amasukkulumu.